program Zula Mazima wetu twatulingi dona tera wano ku YouTube ya Zula Mazima Reloaded okulaba nga tuchikwasaganya nga tuchikwasaganya ulijo jukira ndino mbera umaro kakande the unbogable guy the guy that you want about okulaba nga tutanya ensonga zino wawula era nga neyongera okwebaza abantu mwena mwena abatulabira ku YouTube ya Zula Mazima Reloaded bambi nyongera okubakubiriza mugambe bantu abalala mwe tunote tukoma kulaba bulabi subscribe ya family eyongera okubanga egeja barabara kabisa ya subscribe abantu abali Abu Dhabi batumide ko nyo abantu abali Oman abantu abali Qatar abantu abali wherever you are watching from Saudi Arabia South Africa you know England wherever you are watching from abantu abali mu America Ohio guys mbatumide ko nyo dalala namuje muli okulabanga mulaba program ero musima ateza singo basima lwansonga muteka ko data mwene muteka ko everything your time ne musalawo ne mulaba sina kyensobola basasulamu wabula okubebaza obwebaza wabula nyongera okutwala guno omulanga mu abantu abajja inbox yange ejuddemu abantu abagamba nti no simanyi ba mwasindika sente ne babafera wali mu YouTube endala oba TV endala nyongera bagamba you guys be vigilant on your money abantu manangi nadala abantu abali ebweru sente zimenya nyo okuzikola so you guys before you give out your money better vigilant you know sokola be you know tale budde nawo analyze ngoga mbe yi na ye no kamera eno gye bateze ne bagamba nti no balondodo omuntu kamera nenge kifananyi kitukula kiringa limba lwo omuntu kweru waliwo spy kamera kwato luimba nga gundi ekifananyi nga chona kitukula no you know spy kamera nawe ekifananyi kya spy kamera nawe bose olochira bano gamba na at least bano bazanya comedy tele spy kamera esobola kwata ekifananyi nga chona chona kirungi kitukula HD then obuza omuntu akugamba no buli sawa buli wiki nondola no gamba yina ye buli muntu wiki alinga FBI na FBI itasobola kulondola buli wiki nebera ngeleta abantu so no gamba at least bino kambira benga comedy ya na yenga walo program Zula Mazima echo na chigamba nno na Jessica liza mu Uganda teri yo muntu alondola okujja ko nzenze ka alondola bya dala abalala bazanya katemba it's okay you watch ya katemba but alondola bya dala aja sigalanga umar kakande nze nno bya dala otherwise echo chirese obechinyize mu nso yone enchirese by the way because abantu banji mungamba era bobanga wayo sente go yagala bya dala bajja kuba bakubye teri yo muntu mu Uganda alondola ebintu bya dala I know so bozebe basigadde musobola okulaba waka ne mwesalirawo otherwise nyingi dawo no program ya feno jukira nti no program weno nyongera okugamba no program weno lwansonga yali sensitive nyo na polisi yatugamba tujja mu clips ezimu because yali egenda zikozesanga obujulizi okulaba nti no musango guno because wetwogerera ba suspects mu musango guno bali ku I think batwalibwane mu koti so omusango guno sa polisi egeza ako okulaba ngekozesa ki ekozesa clips ezimu mu program ya fo okulaba ngezikozesanga obujulizi so yatugaana okuziraga yali agaanye ne program yonna naye netusalawo netugamba no abantu balina okulaba what happened so ebyo mujja kunzikiriza clips ezimu mu program eno okubanga sigenda zibalaga otherwise katulabe client wafe bwe yajja ku program ya Zula Mazima jukira twati ndigo lugeno nga bwena bagamba abamu abazanya comedy wabo basalawo kubanga bakolera wana ebintu bya webuze nga lwaki abantu bazanyira mu bikomera tebafuluma ko kweru balondola simanyi bano mu bikomera mu kamuka because abazanya comedy otherwise twati ndigo lugeno ne tugenda ku challenge no kasobe tulabe client wafe che ya twitter then to come out over ku Zula Mazima Reloaded. Hey, we go. Ngenze nakano aji Jessica okuva MPG. Ngazize kweno program okunyamba ku nsonga z'omwami wange. Mbeera ze zakyuka bwe yali sibwa ali kati. Ankuba antulugunya nkwegamba buli kimu mbeera ze zakyukira ddala. Ate mulamu wange we njogeramu ko naye angamba ali kafuna yo mukyalo omulala kati simanyi zizo okunyambako mwino program ku nsonga z'omwami wange. Hoye kilantu afe bwa tusigenda kudda mu bigambo bya nyobwe yali a Twitter ya gamba tino ibigambo bya byo bawe tategerekeka naye aina mulamu we amugamba bawe kilabika aina yo so for us we carried out investigations ngabo na bagamba for us tetuleka any stone unturned nebo bo zeno tugamba bawe angayenda nawe tutako kunonyereza kwa if it's you gwa yenda so we carried out our work ne tugesa ko kulaba chichi ekisamu ekiri mu makagano naye bino bye twazula katugenda mu investigations afe then to vakuzula Mazima Reloaded tukenda kwanga tukomao.
Oluvannyuma lw'omukyalo oyo tukwasa omulimu naffe twatandikirawo anti ne investigations zaffe nga tuteeka kamera mu makage nga bwe tukikola bulijjo era lwaliwo olw'olunaku olumu ne tulaba omukyalo ono ku makyanga yeekejja nga bulijjo lwe yali akola oluvannyuma n'afuna omugenyi yalinga omukyala gwe tutategeererawo saawa ezo wabula ennyaniriza n'embuuza n'enjogera twagenda okizuula nga ono yali mulamu w'omukyalo ono oba muyite sisita w'omwami era okwekejja kwali kungi n'ebigambo bye baali babuuza nga biringa ebibuuzo omuwala ab'omukyalo bagamba ki oluvannyuma omukyala yasituka n'agenda n'ayita omwami ajje abuuze ku sisita we era nga bw'okirabaawo wabula nga bweri enkola eyawano mu Afrika oba enkola y'obugunjufu omukyala twamulabanga asituka mwana watu nga agenda akwata akaveera agamba kangende njiize mulamu ekyokulya mu katale kangende nonyize mulamu ekyokulya era yasituka n'akaveera n'agenda nga bw'omulabaawo era n'abuuza ne ku mulamu n'amugamba kankomeo kangende wabula wano ekyasinga okutwewuunyisa omwami ono mukyala wewe yali yakafuluma bw'ati ne tumulaba ng'ali awanyumya naye nga engeri gy'anyumyamu tetegeerekeka ng'ali ng'ali ku bunkenke oluvannyuma n'asituka bulungi nnyo n'agenda n'alingiza ku mukyala we gyewa gy'alaze ne twebuuza yi ate ono ki ayagala geya sisita we oba nedda naye mwana watu nazaawo kate ni bulungi nnyo n'asemberaeri sisita we n'amugamba leeta omwana ono muleete n'akwata omwana we mutabani we n'amuzza ebbali wabula ebyaddirira nze naawe kambikulekere naawe oweramule abantu bano baatandika okwekwatirira ne twebuuza mulamu ki sisita ki ate brother engeri gye beekwatakwatamu nga yali anjawulo nnyo engeri gye beekwatakwatamu nga yali tetegeerekeka ne twebuuza brother ne sisita kijja kitya ffe ne tugamba owaaye katusooke ffe tuzuule amazima katulondoole abantu bano tulabe ddala ki ekirya wakati awo era bo baagenda mu maaso n'okwekwatirira nga bw'okirabaawo era naffe katukikulekere onyumirwe wabula abantu bano baali bakyanyumirwa nga beekwatirira nga bakola ki mwana wattu nga bw'obalabawo naye ng'omwana waabwe abatunuulidde ne bawulira omukyala ng'ayogera ebweru beekanga omwami n'adduka n'addayo mu ntebe n'atuula era omukyala bambi mu kukomawo mu ssanyu eringi n'agamba ne mulamu nva kugulira ku kanyama nva kugulira n'akwata ne ku mutabani tugenda kuwuuta supu ngenda kufumbira mulamu era nga ye mu ssanyu eringi amanyi agenda fumbira mulamu we kumbe ffe tulabye yandibanga takoma ku bwa mulamu bwokka wabula omukyalo ono buli lwe yakyalanga ewaka omwano mwana watu ng'agenda okyalukuka ng'amaka gakyankalanye era n'olwo olunaku omukyala kasita yagenda bw'ati omwami n'adda ku mukyala n'addandika okkuba anti sisita we agenze ffe katumuyite sisita we n'atandika okkuba omukyalo ono abula omwana yakaba nange kakakulekere owulire oluyumbu nga bwe lwali Sijja. Sikusaanawo.
Ano mwana watu baluwanira dala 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 nenga mwana watu omuchala ye akozesa omwana ngengabo era olunaku twali tuliawo omuchala bambi nasalawo ogenda ko muchalo era omwami aliawo nga awumudde natulaba omuchala nga aleta ensawo nagamba omwami akwatira ko wanu nze mazo kwetegeka ngenda muchalo nga embozi yali eraga omuchalo onondoza emigo gye bali bamukubye obo kutulugonya aliaga kangendeke wa mama nyige ku biwundu era nagenda muchalo nga bwokirabawo wanu yatula bulungi nyo nasaba transport era nayita omwana bagende betegeko era omwami nakwata mu nsawo nawa omuchala transport namusibula bulungi nnyo osanga ng'emigga egyabaddewo okwosa jjo omwami ajeerabidde era omuchala nasibula naye omwami nayolekera ekyalo wabula omwachala kasta yagenda bwati omwami nabera konga omuddeka omuntebe then nasituka nayorekera ekisenge naggala obulungi nnyo nayorekera ekisenge osanga agende awumulireko mu kisenge okusinga okubeera omuntebe ng'ayina eddembe eritagambika ng'alinga agamba owaayi asanyusa okulaba nga muchala we amuviridde lwali olwo naggala obulungi nnyo ennyumba nayorekera ekisenge agenda awumulemu nga bw'aleeza olubuto nga bw'olulaba omwana wattu mwami ayina ekifuba ayina ekifuba kyennyini nnyini alinga nze Umaru Kakandi. Obudde nga bugenderedde nga ffe tuliawo tukyazuula amazima kamera zaffe zo zikyaliko ng'obudde bwo bugenderera ng'obudde bugenderedde abantu bano baasituka bulungi nnyo omwami n'agenda aggalewo alabire ddala nga tewali kimutataaganya nga tewali kimuyingirira nga tewali kimukwata ku mukono era bw'atyo omwami ng'asituse n'agamba katusooke tuggalewo tulabe nga tewali kitukwata ku mukono tewali kitutataaganya kwegamba twemalego ga twegire kwegamba omukyalo engeri gye yagenze mu kyalo emmese ekaabe paka naawe okiggyemu enjawulo abantu bano badda mu ntebe nga tewali kibakolawo ne basooka bakolera bye bakolera mu ntebe ng'omukyala taliiwo naye nga jjukira bambi omukyala w'omunju amanyi ono sista we wa mwami we era akimanyi bulungi nnyo ono mulamu we naye ffe ekiseera ekyo twali tumaze okizuula nti ono asukka okubeera ku mulamu ono si mulamu kyokka wabula kintu kirala mu waka wano naawe nyumirwa akasiini kano. Abantu bano nga kibamalidde besitula ne boolekera ekisenge bagende ne bagamba entebe tezitukola bulungi wafunda katwolekera ekisenge ne boolekera ekisenge ng'omukyala taliiwo bambi
omuchala ngali muchalo omwana muwalono yeganya yegazanyiza dala munjuye ngalinga jifude eyiye era kwa gamba ngalinga mufumbo ngapo yingira munju eno izo kuloza yen ye muchala wamu era twali tuli awolo nakolala ngo mwami agenda kola ngo mwami afuluma ngo muchala ya mustulide ko ne kungato namuwerekera bulungi nyo namusibula ngalinga sibula bawe mwenyini nyini nenga fetu jukira ntino tuchimanyi bulungi nyo nto muchala nanyini njwe eno yagenda muchalo era nga amanyi bulungi nyo ono mulamu we tayina kyasobola kola ne bawe era nokuchala kwe yali takumanyiko mwana muwala yasigala wakawano ngalinga azina gunkese ngalinga agamba bulijo chenja gali zembazi chibu ya gasudde era natereza bulungi nye nyumba najitereza bulungi nga bola ba omusini eyo ngalinga tereza makage genyini amazo chikaka santino mami abuliddeyo omwana ono twamulabanga jasoba omuchalo ono nga asoberera ddala nasoka alingiza alabo baddala tewali ajja nalingiza alabo bo mami abuliddeyo ne tumulabanga jasoba nakwata mukalega oba kikiche yali asokolayo fene tulowozo basokolayo bali mukusonseka yo bere libadde lichamye naye ne tulabanga ina kyasokola mukalega mwana wato mwana ono yafukamira bulungi nyo mudiro lya munne na koleza akabiriti na kwatabye yali ajje mukalega nakoleza omuliro mwana watu natandika ebintu byakalogo kalenzi nakoleza omuliro natandika okulamiriza nga bwolabawo nga bwalamiriza nga bwagamba agendere ddala avire ddala amaka nange ngagala nanga amaka ngagala wano wasanye kubeera wange omusajja asone kubala wange kwegamba ebigambo byonna byonna ebigoba nga mwana muwala yazze nabyo yatambudde nabyo nga bwalamiriza nga alina omuliro nga bwokirabawo erate kyamumalira nakwata bulungi nyo najjayo obulagala obulala bwe yali atambudde nabwo natandika obuteeka wansi w'entebe nabusonseka wansi w'entebe nanga bwalamiriza tolifuna mirembe mu maka gano oligenda nga kibuyaga olikulukutanga mukoka nga buli kimu kyonna agamba mukyala munne mwana watu gwe yayingira mu maka era nabeera musanyufu nnyo nakakasa nti no buli kimu kyali kiwedde nagenda eddagala erimu naliteeka ne wansi w'ekitanda mwana watu ngagoba mukyala munne mu maka ge genyini nyini ge yamusangamu era omuchala nga wayisewe banga twala omuchala bambi yali akomyewo kuva muchalo nga tamanyina kumanya nti no mulamu we yali abaddeko wano nga tamanyina mulamu we yali akoze wabula tulaba omwami alina byakanika nga alina byakola akalawo alina byakwata omuchala najja n'omukwano omungi nakwata ku baby sweetheart biki byokanika wabula omwami yamukambu walira nga omuchalo oli buli lwachala mumakaka sitagenda emirembe tegiddamu kubeera mu maka gano batabuka butabusi bayomba buyombi ne twebuuza oba eddagala lye yali akola nga liwunyisa omukyalo ono liwumuunyisa bubi era n'olwo olunaku omwami yatabukira ddala n'avuma omukyalo ompunyira bubi ompunyira nga toyi owunyanga ebyenda ebivundu era ekyavaamu n'akuba mwana muwala ono olw'omukwatako obukwasi ng'amulaga omukwano abantu bano bayombera ddala batwala akadde nga bayomba batwala akadde nga balwana era bwe batyo ne balwanira ddala ebyo lwaleero wano we tugenda okukoma mu paati A yaffe wabula mu abantu bali awo ku YouTube temusanye kusubwa paati B lwaleero tugenda kukoma lwale awo ku investigation zaffe paati B yeddako tosubwa.